Delta TV Tukole program guloka Tukole ekyagenda maaso kingi Moses wendi omutesite satire omwanjuzi wa program eno tugenede mukumula muko Musumba male abadde atandise okulumiriza nze kuyita kulumiriza nti abafere betu abagambi okwanti baafera o Pastor Solomon Pastor Mondo Mugisha nti arudde mu mulimu ogonga abulankanya sente z'abantu Pastor Mali bwabadde agamba ekibuuzo kyenandi banneebuuza oba kina era kyensolo kyennyina okumubuuza nga n'ekyo wandibadde weebuuza eyo oze musumboze oyogera kuba fere kuba bapasita batali batuukirivu mu makanisa obadde olinda ki okwogera ku bufere bwa Pastor Mondo Mugisha wetu boogerangako ndudde nga njogera nawe naye tobaokoonangako kiki ovuddeyo kati kansooke mbuuze nzenze kanze nina okwogera of course mubanna Uganda obukadde ana mulimu omuwagumu ogwamale omumategule mugumu number two buli lwenzi gya wano twogera ku zero things yoke mejaringe kwecyo engeri gyoli omusumba ojja opininga abasumba ab'enjawulo omwogerako nga bwaine kanisa erimu oli mu media mu media tuyina kye tuyita timing kyekiseera ne Bayibuli egamba nti buli kintu kyonna kya wansi w'enjuba kirina ekiseera kyakyo ekiseera ekyokusirika n'okwogera ekyokuzaalibwa n'okufa ekyokulya n'obutalya ekyokutunula n'okwebaka byonna biseera kikyamu nnyo okukola ekintu mu kiseera ekitali kyakyo ntandika okulaba Mondo yasbak nga yakatandika okulokoka Mirako Center kwa gye yalokokera eyo ekanisa yennyini mwe yalokokera mufere omufere tayinza kuzaala atali mufere embwa ezaala mbwa n'ekibe kizaala kibwe ekibe tekisobola kuzaala mbwa nga n'ente bwe tesobola kuzaala mbuzi wadde byonna bifaanagana omuzungu azaala muzungu n'omuddugavu azaala muddugavu bwe kiba nti omuddugavu ayagalanye n'omuzungu omuzungu tazaala muzungu pure n'omuganda n'omuddugavu tazaala muddugavu pure bazaala maleeto okitegede bulungi mu 2006 twalina show eyo yali ku Super FM enaku z'omwezi zaali musanvu omwezi ogwa May omwaka 2006 gwe nani nze ne Mondo Mugisha ani yagitegeka bwanika sensua kiki kyaleeta Mondo previous Sunday sensua yali akyazizza lule omufere nga nvumiridde okukamala nti kubanga nzigyeyo ebikolebwa ate mu kiseera ekyo nali nakatandika nga nzigyeyo ebyakakandi nga bwali omufere nali naye emyaka ena wa Synagogue Church of All Nations zigyeyo ebyabasumba bangi mbyanike ne media ng'evuddeyo empagira efulumya stories z'abantu abavaayo nga bakoseddwa nze bandi ebisiyaga nze bankosa kino nze bankosa kino kati lula avaayo okutandika okunvumirira nkubira super sensuwe yategeka show mugamba njagala ompe show nyanukule lule n'asooka ne yebuzaabuza eventually ankubira nti okay show njitegese ku Sunday yambulira na Saturday nga show yancha ne mugamba ajja kujja oba yambulira ku Sunday nga show yakawungezi ne mugamba ajja kujja no problem bulijjo njirinda so ngenda ku z'omwezi musanvu May 2006 Sunday evening twali ku show ku Super FM bwe ntuukawo nsisinkana Mondo Mugisha mu kiseera ekyo yali personal assistant oba personal aid oba personal whatever oba abyeyita bwezi owa Captain Mike Mukula ngenda okuyingira bwendi ng'atudde wano nga bwe tuddeawo ne ntuula wano Mondo alina wali ab'emmundu abamukuma military red tops nanga yemale ozi kiki ekikulese konze nzize ku show tiyo tugenda kubeera babiri konze kwoli ku show nti no problem simubuulira byange tutuuka ku show na defending nga buli bufere bwonna buli bufere bwonna nambuuza nti ani musumbawo ne mugamba mukama ye musumbawo nanga Mondo oteekwa okuba n'omusumbawo ne mubuuza nti omusumbawo yaani ko ye ndi omusumba wange ye Robert Kayanja ne mubuuza nti ani asumba Robert Kayanja nti T.L. Osborne ne mubuuza nti ani asumba T.L. Osborne simanya ani gwe yayogera
ne mugamba na kati ngalwachi netulula netolole ate nsaba mukama ate sala soke nsabe egende wakayanja ate emalege ne mu America wati Roseburn ate emalege ende woli simanyi oro Roberts bani ne mugamba zivyo nuko obwongo ngalwachi nga Yesu yagamba timujejendi mwemwe naba koye era abazitowereddwa nange naba umuza zisala yange tiita gida kwetolola it's direct kubanga Yesu yampita directly chito olwabe mundu ze tukola show ngaba military bayimiride muliyango kati ngabula muliyango kwa fwali bayimiridawo ne mundu bwagira bwetu omulamu soko jewa bajja ngabaitani mondo yabayita aba military babidi ne mundu ne mondo mugisha ne mondo nayali ne mundu nakati ya chajirina sima ncha atayiza kubana cho kubaba sumba baline mundu tubalina banje erecho siche uje so wakati uruwari mkunti isatiza nini nalimi lako katinentuka kuishu yebisi yaga haa mulindu wa muonge na ingirao kubaba sensu wa programu mulemi bankaza hava bani meso kuogira buwe maliriza ne kabwe jungira nanyini Super FM Musumba Musumba Peter Sematimba Musumba Simomanyi aha akati Peter Sematimba na yaa yingirawo zize Pastor Mali ogenda kuogira abasumba abasiyazi konze this is not the time ndiye time kati nega mwanganyo kuogira amanya atiro achimwagala ti uja kuogira konze sija kuja kuogira ha Pastor Mwesu gwa gwenda lina ye David yaduka nande kama studio nangamba tuvyono bajja tuta konze ze silver one walo mwenye ndaze yali alikusho atunize nga akube simu ayagala kumanya myself situation hiyo je shona jimala nga nyambulude mondo no buferevu aisho oh. Kakati okuvolo yatandika okutyo kujjo kuanganga ku TV oba ku radio nyate eventually nafuna courage bwe twasinkana kuba twasinkana mo twasinkana ko lumuku room street nemugamba mondo nemugamba mondo tubuza ganya we are not enemies irabo tusinkana tubuza simanyo kiraba kati wetu singana twasinkana ku room street nangamba ha wandaba nemugamba de good defending abafere mufera mwe nakoye kati nze ndiyewa nabagamba zibwe nefu ni asende ze inga nkolo omulimu ate kyo nacho so awone mumanya nti ye masinari choya gala kolere cha kolera customer wa sente full stop Bobo ya gala kuwana, customer wa center ajia kuwana. Bobo li na diru, ajia jingi na mujikole. Kwa hiyo mkozi wa diru. Hakati, kwa hulu wetuwa sinkana na mugama na yegwe. Kayanji angari dabane visi ya ga, nangamba, oh, banji, ni mugama na awe ya kulia. Kubana lima ze okufuna buwenu, kumusumba, kalori kamando, ntiyomu kukayanja beyalie visi ya ga. Ye mondo mugisha nti yakali yakato irane kakaba kali kagalana kuba masasi bune bakawo yawo ya bakaloli kamando kati nangamba ah nayeze ti yandi namukuba konze wa mukuba nti kati mu 2009 kuba nkuruki ebisi ya gatubyanika yomukubajja kubagenda kabuzi na kyazibwa basajja mivule nayo omufere bawulirize kayanja kati zebwe nyingirawo ati basajja mivule najja kosho kuba bwe yagikola ne mukwira ne mugambo kyazo tya mondo ku defending ebisiya umusajja omusiyaza kuyidya anti kati zina ndiko zeki ne mugamba njagala sho ne bampa sho actually sheyu yategekebwa makumbi omanyi owakabozi yagitegeka kati ono gundi ye host wange basajja mivule era bwe njase bisiyaga basaji mureka pasta bali menya obyo yigende koze sijabe program njije ko koze jije ko pagambye noyo kae radio bwajija ko ne bajja ba makumbi manager we mivule zako program oyinzo kyo kujja ko program nginsiyo ne uliriza pasta male zako mangu program ya jizako ate eventually najja na netondera jinsonyiwa munange jempisiyo nabanvumirira ekiruvu nkimanya omusajja ali ebisiyaga niyo manyaka sente kano wekali sinza butakola konze waziri ya naziri kati tudda mtu sinkana ne mondo mondo ngamba pastor mali omanyimwe kati ensobije mwakoze okujja yoka yanja
singa mwasose ne muntu ukirira nga mwanda kwa gamba eh kati nze bwe munteka ku kisenge bwe muti munteka ku kisenge then nze ndio kenchuke nga media kitufu omusajja musiyaze mveyo njogere kati nze amanyi mondo mugambe ndi mondo bamuli ebisiyaga agambe nti leta bwino ngati kigambo kye sisobola kikola siri musiru nkubulira who he is tikati gwe gamba ndinange yadi ebisika kati nze mveyo numbirize nka kasomusajja tumukwate nagano kikola kuba siri musiru yeye yeah, agakwata gwe kati bwe ngamba ndi bamuli ebisiyaga jja kwefula okiraba agendi leta bwino zichuse siri that stupid nze okwogera statement mala kuba na bwino nebino byenjogera nebwavayo we've missed we've interfaced adjudicative tukole program goloka tukole chage na maso pastor mondo mugisha ayogerwako olwalira ali mukachika akanonyereza kubali bengo kubuli bwenguzi akakulemberwa kano edith nakalema olwalira kati ali under investigation kuchigame kubigame bwanti yene mkwanu kwe Catherine kusasira babulankanya ensimbi za Uganda za bana Uganda obuumbi obusoma mubuna nga bafera bana Uganda mungeri efanza keyo Musumba akakati soko lindeko mobili munana ojukire bisiyaga bya pastor Chowes byavayo eyakulira okwata omwana David Arinaitwe eyaliwe bisiyaga pastor Isaac Chobe Chowes yali mondo mugisha Bwema liza tusinkane ne mondo mugisha angamba nti ha ni wabula olutalo walulwana kwa fetwa ji omwano yo mukomera kati angamba na yoma yisedeze twakola konze nita ha twaso do bukade runana ngasaji ekisoka polisi yali no kuli yako ekyo kubiri okola media campaign okulaba nti banamawulire mwe baba wakusente mulime kwanika musajja kati yechoku sato neye nyini yalino kufisa obukadde basu ndo lukadde obukadde yangaba basu ndo lukadde runana bwa kutasa pastor Isaac Chobe Chiwewe so kubisi yaka kubebi yali bimutuwa so mwono mkisha kati nkula gomuli mugo gwako kati mobili muenda kubisi yaka bia pastor Kayanja yavayo yagenda ku TV ayogerera na Kayanja gabu atalya bisiya gabu akola chibu akola ya I'm cleaning ni ati bwe tusinkana ngamba ndi musajja abidia so ye musajja ekigambo ki choto yiza kwesiga naliko naye waneno rumu na yageza ko kutangaza kuba Sumba bafere nabogerye bisongo vulira nayo gere na actually na clarifying ku mufere omu kuba ku Musumba tali mufere gwatekeddwa okweyisa era nga yomu ku ikwabo abasumba batali bafere navumiranya abafere nga ye ye jem kati ya lwali atali kati ganzo gen kubulire bwagamba nti pastor Kayanja ye Musumba we wali omulide nga amuvumirira abafere bayogera ko bali ruddawo ya mentioning amanya ya tege nga gwe boga mentioning yaga ye atusigira kifanani kyo muntu kyo Musumba kati ga ino bulire omuntu yenna atasobola ku qualifying statement nga awane ebyokulabirako wagenda ko musomero guli munna mawulire oyinza okuleta eggulire litaliko ya kulabirako reference liba gulire litaliita na kuyita eri eggulire litaliko signature liba gulire litaliita na kuyita ebaluwa teriko signature ebera baluwa kiba kitwala omunako kiro kitwala omunako kitwala serious era olakuba ndi bana Uganda muli bajega muli basiru you believe someone atalina na kyakulabirako kyakuwadde ti olwa kubulida amazima yeah, ya tude munte nzenge ya somako right from primary nursery omusomesa te yasomesanga natakuwa kyakulabirako omusomesa wa okubala aina ekyo okubala kya kuwa wa geography gomba musa mwogera ku facts religion are facts kati yinzo tyo kuogera kuba fere nga tulina bya kulabirako gamba ndi abafere bafera bati era ekyo okulabirako yikayanja ekyo okulabirako yikakanja ekyo okulabirako yerule omuntu yebuza kusasira mondo ajjate kuwategane kusasira basi watu okufera banna Uganda sente ezo Mondo Mondo alimbya bufuzi yaliko aid Mondo mugisha sijukira mwaka nendo za gwali gwa work to work yali part of the Chiboko squad Chiboko squad yo Mondo Pastor Mondo Franklin
Mono Mugisha. Part of Chiboko Squad. Chiboko Squad ya kulembirwanga Captain Iguni Mukula. Obaye ya jikulembira. Nenga Mono Mugisha. Nena tete yu ya ngana ya akuba abantu Chiboko. Ndika tupakube Chiboko tumalimwe mbazuru. Gwaliobi mbozebi ya Chiboko Squad. Yabiega. Omuntu alinwa. Na vimu mbuza kwa ya gama na edda tichiboka. Yalimu Chiboko Squad. What are you talking? Wani muzanyide kakiripu, here you are saying this. Anamwe ba nama uli dobongo wa mwuri kechi chao. Gobono chazo. Nenda, gobono chazo omuntu ngoyo ngomumanyi. Soko yono nyebu inowe. Omuleto mmutele kumeza. Kupa mubirina, mwaka yusa. Bibayo. Bibayo. Omutele kondi, wega nandi, soko tunyo nyolao, Chiboko Squad. Negati guomuleta ayogere, saidiye jayagaro kogeda. Echo that to me, echo chiri kondi. Ndeta ne contradiction zangu zijenzi zenkola sima nyochira ikugame ndia at this juncture na yogiranga ndio musajja alina kuwasa mukyalo at this juncture bwe mazo kusoma nintegereza n'ebintu byona ninda ba repercussions nembera ku front ABC yaga ninda banga abakazi banyumbisi yaga bali singo bali muchacha bali singo bali mbisi yaga abasajja te baba wasa kubanga bali committed nensoma history ya marriage. Nenda ban tewali nakatono Bible wevumirira musajja kubana bachala babiri kati Musumba kati mondo okubera okumukwata mu ngeri yokubulankanya simbi okufera sente mubuli munabyafuza tekedwa kubanga afera amufere mu ngeri efaniza kubwe kati kankubulire government ya fe ndoza nakugamba lumunna liwano tibombuza legacy ya movement government ligase ya president wa feyuri kakuta Museveni zinja kugama the simplest term bufere kwa buli mtu aluoza kuba jata ba takola yo kati buli mtu mposition ni mwari Anonya kufera banadini bafera bano banadini kati bakubenduru beba feze bawagizi ba president yuri kakuta Museveni irabo balina we badukira olwo kuba bamanyi nti bawagizi ne eriyo banji nyaba fereddwa ngabote balina na wakulopa kubate bamajiddwa mba wagizi ba Museveni. Secondly abasumba bulijjo bafera abantu iranga njogera waliola bye government revayo ndikatukwata abasumba bano obatu bani kubateke obatu tekewo commission of inquiry abasumba bano concrete evidence ezo kusinzira ko kuteke bwaka okore e concrete evidence twagende nakalama tukoze story efulumye NTV investigate mzize wano ndese bwino tuogede kumakumbi nengeri jiaferamu waliola bienga government ye taking a interest ntikatu noonye what really happened nola babantu innocently abavude yo kulopa kupolisa atebe bakwata elane bana abasumba na boba laba batide tebagenze kupolisi directly kubaba manyi tuwono ulopa yo kusasira ulope yo Mono Mugisha pressure jibaji yo kuleta nga bakusaba nabi abufuzi ne banyota tebajja jisobola ne bagaka tugende wono omukyala tulabo bana batukwatirako nero laba ne Edith nakaleme ngeri jayogeramu ate oli yetu mulina kwanga oli ye munafu oli nsigo ekwatagana bulungi nnyo no mufere yiga kati gwo webuze atali mufere mugenza kwatagana atali mufere akwatagana atya no mufere abazungu balina akagero birds of the same feathers flock together. Mbulira gwoyita naye nkubulira empisa zo ebinyonyi ebyebbala erimu ebifa ebyebyoyo ebimu bibuuka byonna kati kusasira abuuka ne mondo ate oyinza obutaba mufere akati kansuke nkulage yiga bwe yafa omufere ani akalengedde ani yaliwo n'avuma n'abasumba abaanika ebikolo byo byayo mondo yennyini yali ku frontline actually simanyo kiraba era endoze naku zonna zonna ng'omulambo gukyali awo ng'alinga ye mwogezi wa revoivo chiferero ekawala choga wanga yavuma buli omuye na yenna avudde tojukira bwe yayambalira senyonga tumanyo bwala bwe wayambala simanya akawala kwa wayambala munyonyi ke wayambula munyonyi ne bidala binyo byayogera ye nyini Mono Mugisha kati olokuba ye abadde ne gundi eno clout ya maji eye mundu military kati ngabasumba bamutia ni bwana bako chakola bamutia ali connected mu system mu bisiya gabi akayanjo chimanyi butwa sinkana yangamba nti omanyiti navayo ninwali lilo musajja na mpa senti ndandike kanisa yekanisa yekanisa bajita bati ya mu kanisa
simanyi bajitani edi side zene no ku kabo wa side jo yambukireyo akati bwamala nangamba lumutu asingala nanga ndio manyi Musumba bale ya webale kuyimirira mu lutalo lwa abasiya bana obufere byonna nangamba ndi lumu yali agenze okusaba ku lusozi mukama na amugamba timondo osaze wo defending abafere o defending abasiyas boba gende mugeyena gorozo yingire guru nangamba ndi cho cyankuba walanyo nensala wondo koke nga dobozi lya mukama lere mugamba kweli yangamba dobozi lya mukama ni ati ngindo kunda mu mulaba nga atira mu alina bafire ba injiri ya bulida bino byayogera nti abafere abafere ni ati bwabanga asobola okutula na abafere ne bafera ekyo kiba kya nako nengamba bulida si yasoso okufera mu kimu basumba dr Serwadda anwa munde mukuruwa yafera ko Musumba Sekatawa emotoka Sekatawa ne yekubira enduru ewa aposo mitala te yamuyamba nagenda Musumba banne te bamuyamba Sekatawa kiyakola information kwe kujirete wange nkubira mukuru wange Serwadde simu hallo nkubye wano kubyo Musumba Sekatawa ni mchalo yagano je atoyo simanye nayomba ningijjako natuza press conference ko nomo galale Omusumba munama ulile kairo wabukede yambuza ni yekati bana abasumba bafera abana iddala waliwo concrete evidence lwachite mbagamba ko abasumba bana abafera abantu ne mugamba gwali biri mukaganga gugwako ne mugamba and I'm quoted bogina mwaka ivuze jebiri nti abasumba bano okuferendiga echo kya bulijjo ne mbuze kibuzo omusumba waferera Musumba munne watasobola kuferera andiga neambuza ndingani konze mkuru wange Serwadda yafera ko Sekatawa emotoka ha story ifuruma ku maulire Omusumba Joshua Luyere akubira Sekatawa nkwetaga nekayanja akubira Sekatawa tukwetaga basi nkana kumira ko senda ne Serwadda wali ogendo tyo wa mali olopoti wa mali malisi mulokole malisi Musumba malula babwayuze chintu chafe tikati nandi ko zenti omusajja yandi kati lwere na mubuzo ya gala sente meka motoka yali super custom ngebali lwa mundu zo onudiwe abebungereza bibaji wa Sekatawa mchala Serwadda ya soko jezi wikane Serwadda ni mamugamba ndi wabaya galo jimuwa simanya haba umilioni wazari meko wakumi wabameka tabaka siri na sende moto kabampa ampe mwini mjiwamba muganyo jimba katiba mbuzo ya gala sende meka lwere koye ntiba ampe dole nkumi mbili lwere ya kuata ya jayo wallet na abala dole nkumi yezi kashi nazi wa Sekatawa Sekatawa na angu vida na ngako jawebali bampa de dole nkumi mbili wadete ya ampa ako mutaba ni Sekatawa te wa ampa ako ii wachiru wani mpande kechi kumi obe bibiri nugamba kujia wakola data tv tukule so, program kwa kato wachiba anti mondo bazeba fila abantu iranze mondo kaluke kasira ka mondo kumuno nyele zaba mondo nze mumanyi nga atambula na aba fili awolele zaba fili alia kusente zobo fili so wachiba anti abantu nkuyanja bali eyo Basumba baga amanti mondo yekobana ne Siraje ne bafera ale no Siraje omumanyi kuntiko ya nabyo mukazi neyiga nabyo mukazi yadukira wa Siraje okwe kubira enduru ali desperate anti uri ali mukwano gwe kati yadukira wa Siraje yebombo nene mugamba kubana bino mukazi neyira twasinga. By the way, the people come to me. Ne pasa Siraje. Kama mene Basumba. Ne Siraje na ye mufere. Siraje. Uwe mumanyi bulungi. Siraje mufere nyo. What are you talking? Unwe bombo. Mufere. Awede mirimo. Kwa, omanyi eche na kuchiri ndi. Abante ba manyi bafere. Babi ya abantu. Ulio kujia wano na gama nze. Mwanyi so mufere. Tichimu gama na kubira atali mufere. Kubira mufere. Tichimu gama na kubira mufere. Ate abafere bamanyi nyo kuogera nti guni mufere ne nti tuina abafere bote batula manya ko runa ku roli atula nawe ruba kulumba guwa fero katwala kekasela kamondo
mondo tochimanyi nti yaliko waliwo yaliko mu grupu yaba Yesu akwagala bobo yagala okumanya ekyamutuuka ko ngaali mu Yesu akwagala genda bakikubuuli tugenda kuba tumula mu katono nnyo tukomewo n'ekitundu ekiddako mu pulogulaamu eno mwe tugenda okutuusizaako ate ebimu ku ebyo ebyafudde eggulo mu ggwanga nga Bodwine akwatibwa olwabaloba Kyagulanyi Ssentamu ng'olwaleero Pastor Solomon Male Moses ayina obukakafu bwaze nabwo nga naye katono alugenderemu olunaku lwajjo naye nga ye ngawe bagamba nti olulya ekiri atabaala n'asigadde oba olulya atabaala n'asigadde kalumutaayiza olulwadde lugenda mmusanga wakaawe kirwadde lugenda mmutaayiriza tukomawo temuvaawo.